true love wait bwabadalanga oyina omuntu gorudenga oli mulavu mugumikirize mu buli nsonga yonna kubanga ogumikiriza buwangula binji gwe njagala okutegeeza nti guno gwe mukisa gwo okubeera nti wewangulira omuntu gw'oyagala ayina buli kye weetaaga ky'olina okukola kwe kubeera nti weekwata programu Abanoonya. Nze Philip Kagwa okutuusaako programu Abanoonya. Ninga tetunatandika programu ayinaku olwaleero kansooke nkulageko ebimu ku biri mu programu Abanoonya. Neetaaga omwami, omwami amanyi ng'ey'okwatamu omukyala, omwami yeesobola. Nyonyo omukazi ng'ayinawo kusende kuba ndi musajja muna bizinesi. Njagala omwami nga mulwadde, kubanga nange ndi mulwadde ndi kunjagala. Tuli mu mwaka gwa 2017, naye ogutandise otya? Amannya gange nze Nakawooya Annet, nzaalibwa Masaka, nnina emyaka 23. Siyina mulimu gwe nkola nti neekozesa naye bankoze. Njagala omwami nga mulwadde. Kubanga nange ndi mulwadde ndi kunjagala. Nti ebigambo byenjogera bye binsanyusa. Kiki ekisinza okukusanyusa? Nange ndi mulwadde. Kikusanyusa nnyo ekyo? Kinsanyusiza kubanga njogedde amazima ne sikweka. Kisinzidde ku ki okubeera? Osinzidde ku ki okubeera nti okiggyeyo ekyo? Njagala nfune omuntu gwe nnaabeera naye nga fenna tukwatagana nga naye mulwadde munnange. Omuntu omutuufu oba alina okuvaayo n'ayogera amazima naleka kulimbalimba. Kati bw'abanga si mulwadde munno? Kisinzira enzikiriziganya ebeerawo. Kiki ekirimu ekyo? Anti fenna tubeera balwadde nga buli omu asobola okukubiriza munne egenda ofune eddagala kolooti. Nga tewali kwekweka. Embeera eyo gimazeemu bbanga ki nga ng'olina akawuka? Embeera eno nakagimalamu emyaka 3 nga nnina akawuka kuba neekebeza emyaka 3 ne baŋŋamba nti nnina akawuka era ne ntandika kye baali baŋŋambye. Bisaanyizo ki by'ayina okuba nabyo ng'oggyeko ky'okubeera nti ali mu mbeera naawe gy'olimu? Njaba musajja nga tukwatagana, nga mpuliriza kye mba njogedde, nga nange mmuwuliriza ky'aba ayogedde. Njagala omusajja anantwala mu bantu be, nange ne mmutwala mu bantu bange. Ate omuyaaye ye seetaagirako ddala. Olinayo abaana bameka? Nninayo omwana omu. Kati ye bw'asangibwa ng'ayina? Ng'ayina omwana tekirina buzibu, kubanga nange era nnyina. Kuzaalayo nga bameka abalala? Ndiyagaddeyo abaana 3 baabammala. Lwaki olowooza ennaku zino abantu tebakyawangaaza mukwano gwabwe? Anti kati kisinziira. Oli ayinza okuba ng'omukyala mukakamu ng'ate omusajja si mukakamu, oba omusajja nga muteefu ate omukyala nga teye mupangulu. Kati awo ne mulemaganwa. Kati gwe omukwano gw'ogenda gukuuma otya okubeera nti teguyogayoga oba nga gutambula bulungi? Nnina okukola ekyo mwami wange ky'aba ngambye ky'ayagala ne kye mba ndaba nti kinaamusanyusa. Bikulwa biki ebisinga okusanyusa? Nze njagala nnyo omwami anneesiga, saagala musajja atanneesiga. Ate njagala nnyo omusajja ayogeza amazima so si okunnimba. Kuba ate bunnimba kimpisa bubi nnyo, nze ne nneezuulira ebituufu.
ndabika y'omusajja tagikoonyeeko. Omusajja kasaba nga si muddugavu nnyo. Awo asigadde mba mmwagala. Abanneetaaze munfunire ku ssimu eno. 075-11-7-74-75. Bwe mubeera ababiri musobola okukulaakulana amangu. Naye wafunye gw'ogenda okwekulaakulanya naye. Gezaako ono. Amanya gange nze Rahma Nabaale nga nviiridde kajjansi nga nnyina emyaka 2 nnoonya omubeezi ow'emyaka okuva ku 2-5 mpaka 3-5. Neetaaga omwami, omwami amanyi ngeri y'okwatamu omukyala, omwami yeesobola ng'asobola okundabirira naye okwerabirira. Omwami asobola okugenda gwe nsobola otwala mbazadde bange ne mwanjulayo ng'ali ready okusetolinga. Neetaaga omwami ng'ali mu medium size, muwanvu si muwanvu, abe engulu temukuba. Nakoma mwesigwa naye nga omwami oyo ateekeddwa okuba nga naye kennyini muyigirizeeko. Tusobola okugonjoola mu mbeera. Taaga omwami nga tusobola otuula ne tuteesa ekintu. Omwami nga si wa kweyagaliza yekka. Abaneetaaze, namba yange eri 07-05-26-74-59. Rahma, akanamba k'essimu ng'okagabye mangu. Anti lwa nsonga olw'okuyita mbufunze, ebisigadde tujja kwogera n'omuntu oyo gwe nnaaba nsimaganye naye. Wali ofumbiddwako? Nedda sibu. Naye nga okusinziira gye nva, ebintu ebyokulabirira omuntu neekakasa nsobola. Era tansuubira mu buzibu bwonna, ndi mwetegefu okugonderayo ebyayagala naye kasita kugondera bye njagala. Kuba kye mmanyi amaka malungi, mwenna mulina kukwatagana na kuwangana kitiibwa. Mpozi ekirala, njagala omusajja ow'eddiini. Ndi Musiraamu era newaffe Basiraamu. N'omusajja gwe njagala ateekwa okuba nga wa ddiini. Omusajja ow'eddiini aba mwangu wa kwasaganya naye. Ebyokwekebeza nga tobikoonyeeko. Amazima y'ensonga eyo, naye ensonga naye nkulu. Kuba ennaku zino oyinza osanga omuntu n'ekyokwekebeza, njagala ne tugenda ne twekebeza. Kasa tusimagana, ebisigadde tujja bikwata mpola mpola. Bw'aba ayinayo haki endala nga ggwe oli yakubiri oba yakusatu oba oliawo oli yakuna, mu Busiraamu kikkirizibwa. Ekyo sikirinaako buzibu. Saba nga ali willing okunzikiriza nga nze nange nemba nga nkola, kuba saagala nnyo okubeera waka nga siina kye nkola. Njagala nnyo okuba nga nkola. Biki ebiyinza okumalako emirembe? Ebintu ebimalako emirembe, saagala nnyo omuntu ayombayomba nnyo. Omuntu ayombayomba naddala mu busonga nga kasonga kandibadde kakwogera n'akageza ne kufuuka okuyomba oba olutalo, ebintu ebyo binkyankalanyiza ddala. N'ekirala, saagala nnyo omuntu asooka awuliriza wabbali n'akitwala nga tamaze kumbuza kyabadde kitya. Ebintu ebyo binyiriza ddala. Mpozi n'ekirala, okumpaayiriza. Saagala nnyo okumpaayiriza. Okutu
okutwaliza hamu ebyomukwano bisanze otya? Kale bibadde webito kuba sijja kugamba nti bibadde ebibyo babirungi. Naye waliwo omuntu gw'otukako nga ye ngaakwagala naye nga tali serious nti oba anaabeera naawe mu maaso nga neomubuuza takyekakasa oba anaabeera naawe mu maaso naye ngaakulaga akwagala era ngaakulaga bukimu kiri fine. Akanamba kabaddiremu ennamba eri 0705 26 74 59. Katumulimu katono nnyo ate oluvannyuma tukomewo.